Mladi, ani ya kuzigiri wantu enu? Mbogo ya nzigiri wantu nangu chimanyi, yeda suwi leche tulabieyo, mache tufunyeyo. Na hivyo chimanyo kufuna taka wani nuri onako, nene waliriko. Mbanga tiye yari abe singira kula isi, kaza metaka nuri ala isi. Mtani mga soguwayo, nungu chimanyo waluji, waliye ulichimu, evilime. Omaniti na umwa kagu nogena kuli ya matoke, waliye wali wali hidi ndaba angali kuli dedara. Mika tebusa, usisi sajia gate manjaba mwavu niyati. Kuzi wama ni familia ya mchala angiri kuchine charu. Haa, kuzi. Kutubaka mkwe mkine mdusuku, mtima mtu wako mkwe ya gula. Wee ya gate mwaya. Hile programu ya de, si ya kulimira. Njaka la zimba yunga ula baba. Mbosu zimba yu kampu, liwa yukula kimuli. Nene uteka mwe nkoku, na uzime vimba vye nkoku katisa idizeri. Nene uteka mwe nkoku. Mwiki sitato gira, hapa hunde nkoku bafuni lawa, bafuna batia. Atika dungoru nda wana. Wange jiri yebi. Bagari ye waka. Gwene utunda nkoku. Wacho urundeze jia za maji. Nkoku kitu wala banga chokula. Mwiki nkoku zina kuzizipuri ya mwiki sato, mwiki sato. Mwiki toweza na mwiki mtu wala. Ha? Bishine sijitege. Bishine sijitege kira umukaza ajitanguza. Owa ngo kujeno arume koko na hitu ngire koko kazi sio ngwe sport wana nemo na chimbuza ana kati kutoma ni wachi na ise sport ise sport wa songa tini kyalo kuliko nazala wangi sio na pia mahiga franka katenzo ku hizo ito ita kwa maroko ni kwa msajia wa mita franka na kwa sport ya kwa office mtasisi mtabali wangi haika line kabande kalonzi ngombo kubanga Laini mkuma nkosa nga soyo gwenja kati. Waleme na mnu na ima nyugu wa gende ywa yunu. Ateli mbado mwana kwa vitu vyeri bisinga. Ya sente. Tue, franka. Sikoti sole. Akantu kako. Hello. Excuse me. Excuse me. Jeba nipa tuje huko mchalo Katina mugenda kumpesi sinkano. Kubanga nabasanze era nzize mnemba sanga. Awone lukalaganti mukisa, mukisa katunda atwagaliza mza tusinkane. Kwatwaliza twalisanza abalala tuzimutsaga gwera. Amina. Bamazo kusabya kunkoko. Abantu gena kusabi. Just twina abagenyi betu kyali ndaba kuwa budde bugenze. Tulioke tuli ekyemisana. Tuchirinde mtu ya. Hey. Mwandi chirinze na ye. Mama Rian. Mama ange mkazi mkambu ya. Okay. Kati Rian. Wane simu? Ye. Kati ogira kufa kunamba yue. Omanyi. Mvagula taka yunia mzei kaloni. Bana ange mmaze ni muli gulanti baba debali tuunda. Mzei kaloni wangala mtu wala mulo mbosa. Bambi. Mwadi sende. Kati mbali nja mtu kunamba yue. Nsoku kubilanga nusu nonda bilanga kuchifanu mbuli lati muna echo chitiwe chitiwe chiti. Yolino mutufu kubanga katinga uwe mubela kuno sivala banga. Mubela mchibuga. Katinga ya mubela mchibuga. Aba ntuba manyo kujana sange chibanja cheo mtunga chili yao na achili mamu. Nalima bulimi. Era bulijuma Maria ni ayomba na mama angi. Ayomba na vo. Asanga au na achili mamu. Kasa mwepe kunamba yu jakuwa na bila anko. Kutufa yu jakuwa na kakasa tukuna kwa ya gala. Mchuna chukua ya ganji chukua. Ngane simi yu. Chimanyo mpado mulimu. Sina mulimu. Jasi mkwade uwe. Mkwade uwe. Mkwenunga mati ndikuwe. Netakasoli kuwa. Haa. Neda. Siriaga. Siriaga. Neba mbe mzai kaloli mwonyeza. Mwanyeza kati mwanyeza obula mwe kubaba nne bujotu ononya sente ze mujanja yako kaji kasim simu mpya zimze mpya zimze manyi simu no atende ya bei kanko we namba ojinyige tusa na usoro kanyiga
anti nda tekajjala mu kibatu nkanyigika gezeko kwana biranje kakuletera naeza kana sikagala zemba njagala smartphone tena smartphone baje ngana ewaka Nate nakukiriza kama pesa no bana smartphone. Nani nibagana smartphone bina bimuzana ziba simu. Naracho simu lokola ku smartphone so chikona izo kuti ne kundi. Ye ya kisebe. Ye ne sembe chana mwenda. Ye. Okay. Na yanze zawe bale kumpa mulimu. Okay. Katin. Something saving. My beautiful. Ne take a call yani. Injali chukira. Eh. Okay. Kati. Kale. Nebo ngeda. Ogena. Tutambula muko ne Beatrice kuchala. Olie Beatrice? Ye. Mkwano gwanji. Mkwano gwanji. Okay. Obatu watu waliko. Haa. Tichinja fana na bulonji. Okay. Kale. Nisa njuzo kune mkusinkana. Nangu basani. Kale. Nenda kukubila. Ela wetu kawente ya ganga. Tusiwete nenda kukubila. Kale. Mutoke bulonji. Kale. Na yebela bulonji. Mkume. Kale. Sagara nze bintu bya kumala ko mirembe. Max. Akomiyeo. Ebyo kuri abirese. Ko tunagende ya soso kufa ku bibi. Paka kati. Taina che yales. Bino manye ebyo kuri ebigendo okunyaniriza. Sipe. Sipe. Ala sewa. Makiso wai mwandese kulubimbi ndiye yonko nko made made manye vyo kulia na vileta atilisti nebi sanga wa isi manye ya kadeo nilu musipe sipe lumori chinsa anga ko haa Max Simanyo ali mulwadde. Max singa tonyika. Max, Max. Na olinga oli, olinga sipe. Kati mugyewa. Kubane dire yo kubukola obuyimbi. Sina mujadde ne nusu. Nkunjale nnuma sipo yizo. Oh, sipo yizo kunnumisa enjala. Musajja njala ne muluma tusoba mulo woleza ako ntowayi musajja wanjala ne muluma mubira mu lugambo kati oliye yobolo kupya nani nenda kugana si baba kazi bako nzisawa siza kyalo inyamba ya sachi ngavana munimiro umundi kulumba jobere yo sipe injala nnuma bweti Imaze mune kala. Spuba ya gala mfuke magumba. Zinaka vili kazi gweko. Na vewa fenga zize kubona abona. Zeno nze obusungu weni nani tata mugamba. Kulopa zine wa mama. Nasibili labi fene. Fene muto. Na yachi manyi fene muto. Max, jangu. Jala ya numero mieta. Lumu ndi kufumba na kulia gwe. Lumu ndi kufumba. Hei, wetu nuzanga kabwa. Kuzero limbwa. Checho mama ali kutuyembe mama bya noloza agenda kujisa anti bawa mama agenda kujja ngatoso ka kungambe byo sibendiko tagala kujula mmere yokaya fumye ko ko bulwange na mchiyu mtu yakawonga ka nikasera amba testing omunyu ah njagala kulya mmere sibya ni siri ku ibyo
Nze ndi kubiri bali abakuyisa. Bagambye ekisoro kubizika. Abantu baali bava kugula ttaka. Anti bangani batuyisa ennenda ne batagala nti bayagala okuwa. Osobola okukikkiriza nti nabo baguze ettaka lya Kalooli. Bulijjo ne balanga. Naye bambi bamuyambye. Oba Kalooli abadde agenda kufa. We yatuukidde okutunda ettaka lye n'alitunda layisi. Nawulidde munaalitunda layisi. Naye byaniwe buzaabuza nkubuuzizza ogenzeeyo bagambye ki? Aŋŋambye muwe ennamba yange y'essimu agenda kuba nkubira nkuuma ettaka lye baleme ddirima. Byani ofunye. Akusaba ennamba y'essimu. N'ogimuwa? Nkimuwa dde kuba mpadde omulimu aŋŋambye agenda kunteerangako ssente. Ofunye omusajja. Ofunye omusajja bulijjo gwe tusabirira. Totandika. Kati omusajja tankwanye. Ayinza okusaba ennamba n'atawala nga tayagala kukwana. Ky'ogamba buli muko buli muntu abadde agenda agimusaba. Baba takwanya batakwagadde lwaki nze tagyensabye. Okimanyi nti sitegedde nti n'abadde ali mu kunkwana. Simutunuulidde namutunuulira mu maaso. Ati naawulira ng'onaawiira omwagadde. Nedda walayi simwagadde no. Abeera kuŋŋamba. Mbeera ntegeera nti ankwana n'ali mutunuulidde buli kigambo kye kyayogedde n'ekiteeka mu nkola. Naye si mubi lwakuba kale era nti nze abasajja b'enviiri bwe zityo. Baba banyanjaga. Baba sereebu. Abantu abasiba enviiri oluusi babeera basereebu. Tuyinza n'okuba twogerera awo nga tomanyi ayinza kuba palaso. Ate mulabye afaananye palaso. Palaso tafaanana bwe batyo naye sereebu. Gye sina buli basereebu banywa enjaga. Naye kati nga tuvudde ku ekyo. Ye musajja nze ndabanga. Teweekwatakwata wakubirira simukwatirawo. Bakwaze. Nze ndaba. Olonze kyapa amannya go. Obadde ambalaba. Engeri gyakutunuliramu yokka nze ekindaga. Ekitegeeza obwedda nkwana. Obwedda ali mu kukwana kyokka Lwiyani tokimanyi nti nonza. Nze abasajja bange bonna abankwanye. Paatu yantunula mu maaso n'angamba I love you. Eric ye bamumpangira bupangizi saabitegeera. Buli omu ajja n'obukodyo bwe kati n'oyo aleese akaakake. Kale singa nategedde nti ankwana. Ogenda ategedde agenda kukubira. Naye kati omanyi. Ayinza waabeera ankwana ajja ssalako enviiri mpozi nga sereebu. Wabeera nga sereebu awo ne wankwana n'enviiri naye nga si sereebu ajja zisalako okimanyi nange nange oli gwabadde naye mwagadde bitweso mwagadde lwakubeera nze kale saagala bambe enviiri njagala oyo w'obugaali bwingi oyo nange mwagadde lwakuba kale sifunye mukisa gwogera naye kumanya yaani ono wanankubira nga mugamba nti mukwano gwange yamusiimye gwabadde naye. Oyagala agambe nze yamukwanye. Kale gwe mugamba ayogereko kati tukole tutya? Omugamba ayogereko naye nti mukwano gwange yamusiimye. Oba si kyo tulinde we bali ddena akwanye. Kikikola. Olaba we tugenda ova ku luggya ffenna. Ogwatera okuddamu okuwona ebivumo bya maama wange. Nange akuvumye. Olaba akuvumye nnyo naye tosibaamu. Osanga wanaba na tumusajja lakanya mukateete. Ate ne wanaba amuganye. Nga ngamba waba muyaya abeere. Abeere. Yeri oti yakwese ku mmere. Aika asi wakudda kati. Max, teyakwese? Yakwese ku mmere. Tooke lyennyini. Tooke lyennyini teyakwese ku mazzi. Sala kulwala typhoid. Sipeesi toddira ddala. Nga saamulabe ng'agifumba. Sipeesi, komawo ntya? Oba ddi gobe? Eddigobe. Kati muno yadde ateekamu akanzaali nga kaawu. Njikuba engalo.
Max, okuse. How? Tuali budi sih. Ntoni baba, the donate sa. Uchango genda mwaka mulamba. Uya yu ya chino. Mwaka mulamba uliyeyo. Njale numi de kulubimbi. Wande seyo na wengojo. Lati ya chale njuma. Okuwa kumata senake nari de. Ama uli la mabi. Omkazi te asise sumbusa. Mama nachi. Mama nachi agwesa wa sumbusa. Kozi ngati ya kozi. Uyagala kuzita. Elanze chenko ze. Echano kuru chenko ze. Nguza nyanya. Nari ya nyanya ambisi. Nguza nyanya. Kati wagi nyanya uchuguli dechi. Tufumbe. Tuga nafumba makisi. Kati wabuza nze choku fumba. Nza msajja makamuno. Nze njale numa tondaba. Tatuavu defe na kulubimbi. Njale numa neti imbi ne kuchemi. Ani akuse. Kale liyamu nza kuse. Wabula msajja gwe. Kati gwe wawo ozimbulukuka. Ozimbulukuka nze nkoga. Uulia bichi jesibira. Ugoto uulia nkoti stress egeza. Stress egeza. Inze nenjale numa. Inze naso mtu se musajja goma zeke enyama. Nzolomu nebuzo wangu ite ngantia. Nkuite musajja wangu ite mwami. Tabi wakona chompita. Wabula jie chokulia makagami. Jie chokulia. Ndabiko enyo okulaba ngandi. Max! Ntoni! Makisi! Naye Makisi oyinza otya okukola ekintu ekyo? Kiki? Okoze ki? Kandaba? Ntoni olidde emmere yange! Makisi malidde otala emmere yo. Musajja gwe. Nerinda ko. Obwaleo tugenda kwawula. Towankuba! Ebbakuli eyo eriko erinnya lyange sipe. Oyina sowaani eriko ntoni. Emmere yange ogikutte ogiridde. Naterekera emmere yange nerekereza. Nengamba kale kandika suwani pili. Eyo kusatu njitereke. Ntoni nobwebwe neyo. Sobeje wakoze. Kulekela muyala kuma. Olekela otya Makisi. Makisi oyinza otya okukikola mukamawo. No. Sajja gomzumpuni. Oli kadumpuni. Ali gosirubaza. Bona lakama tuwampita kapa. Tonkuba. Makisi sowa nokulya mmere nendekeramu. Tonkuba sinze ya kugeza. Oyagala kungwira bugwizi. Emmere zinange nkirabi ndabi waneno kagundi kondete temulime.
You're not going to open your phone back. But you're not going to give away when I'm going to war. I told you it was a Nesca. To give away when I'm going to say to you something. Name Maggie's over there. I'm going to marry. Never did it. Never did it. Sinali akumele. Kale musajja. Walai bitalai walai. Choka wanje wafe. Wanje wafe kumbo nyabonya. Wajjo yagala. Inza sipa nali nkone mmere wafe nga bajimpa mu bulungi. Naye gwe. Naje interesa nayo na ajiria. Sipe. Mpa. Mpa. Sipe tulekera okwe ya ula ya ulo ya ule mwe mmere yo. Nange. Buli omwasigala kukabakulike. Njoni sigara kusawani ya likonto. Nzera sisina kabakuli kange kena sangamu kena lida angamu. Hello? Hello? Wanji mami? Aye, wafuka muyaye. Ate mami nkozeechi? Nkulina kuhu sungu maya. Chisa? Omi kutia ntio mkua agenda kuja. Nengenda nengula sekwanga. Nenchala mfumbe, netufumba, neturongo saguli wamu. Amanyi ketuwa tatemu, sente zange. Mami onansonyi wanenze yada nga miti na agenda kuja. Nange kukuku vile simu mwete geke waka. Tituse, kwe kukufu za nti wafuka mwiyaye mwana wange. Mam, I'm sorry. Sate gedenta. Kwa kwa siganyo na ye, che wangoze. Obu sante wange wono genda ponziliza. Mami nja bikuwa saga nenze sate gedenti tagenda kujatete ya zemu kumkubida simu. Ndoza waluwe vya msumbu ye muko na atasobo la kuja. Kolo waza fetu wa nituli ya umbu nini tuyo yukuli ya kumkoko. Mami nja... Mami sante zange weza numie. Mami nja kera. Kubera si... Netuja yetu oke dunji. Ina nitunze nenzi jemu kasente. Mama, sate gedenti saba kunsonyua. Nsaba kunsonyiwa. Obo omara okola ensobi nsaba kunsonyiwa. Buli lw'oza olw'okola ensobi bansonyiwe. Mama bansonyiwe paka ddi. Ate n'ekirala mama izo sanga yafunyeemu obuzibu kuba nange sinaddamu kumuwuliza okuva we yavudde ewaka. Kale wulira. Kati gwe yankubira no eyankubidde n'ongamba ku agenda kujja. Ate gwe munyini tomanyi bawa ali atya. Njagala okubira omwami wo. Omubuuze wajjali. Nasaara bichibido. Mama, saba kunsonyi wangena mukubira kumanye embera jali. Kami kuchakuni mbabu mame omukwajja mumufumbire mkolechi wane na yoyonye sange. Maya sete zange nzagara nzegaga. Mami, ngeda chikuwa sagani. Nzagara kusimu yange. Tukenda chikuwa sagani ya mugu wangu wangu. Kare mami. Kiyane chitura kungu kone chiri yaa. Oza na dendi mjagara chikulide koko mchifodi mkungeli jechi nsumbu wamu. Mami, ngeda biku wa saganya, nsaba kunsonyua. Era mkulinzo biku wa saganya, mugu wangu wangu, jana sete zange kusimu. Ate njagara ukole visa nyuzabi uka. Kale mami. Ukuneda visa chino. Uulite. Iye mami. Mkudeko waya namwe. Tuyo na aliena nsumbu wana uodye yoni alimbo mmara kemili embe. Mami, nsaba kunsonyiwa. Sina kusonyiwa, nja kusonyiwa ngu obitereezeza. Kale, mama. Kale, kale. Naye kubira bawo olabe wajjali. Kale, mami. Wagwa mu buzibu ng'oli eyo oteredde. Hey, Frank. Lwaki abannimba okutuuka wano?